Washindi now. Skaka TVN GSC. Director CD. Banawe wanatumanyina. Wamukanga Doni ngasanyisa kula mchana doni. Kale mwanyina nange sanyisa kula mwebale kutunda bintu biri ku mutindo bane don auto parts bulijjo tugiwulira buwulizi naye nga ndi musanyufu nnyo ku bantu nompagedde mu concert eno abantu bo baabo babuuzeeko bannange tubalamusiza nnyo basebo bannange tubalamusiza nnyo basebo abatuwuliriza ne bannyabo amanya agange nedduuka Doni Auto Parts omwami n'omukyala Doni Auto Parts kulwa mwannyinaze Chris Evans mbaddeyo miliyoni tuwaddeyo abadoni miliyoni 2 emmeeza ya miliyoni 2 ne tiketi 10 kulwa bannaffe betwagala bagende mu concert. Era kyenjagala okubategeeza nti tiketi ezo abewateseka mwenna mujje muzinone wano bwe zinaaba zifulumye tugenda kulangirira olunaku lwe zigenda ofuluma era mujja kuba mundaba ku TV mujje wano ku Don Auto Parts muzikime mu nnaku ntono nnyo zigenda ba zifulumye naye ng'olwedde nze bansasudde tiketi ezo n'olwekyo mugenda bbanga mufuna tiketi ezo nga muzijja wano ku Don Auto Parts. Mama watandika jjo kwagala Chris Evans neche kyamu. Bannange Chris Evans mwagala obulamu bwange bwonna ate nga mwannyinaze mwagala okuva munda kuba ennyimba zonna zayimba zikwata kufa abakyala zikwata kufa abakyala ensonga lwaki mwagalira ddala bannange abakyala mwenna mujje buno yamanye ebyaffe ku Saturday Freedom City mwenna mujje njagala tukikube ne mwannyinaze bwe kiri naye nange ojjo njigiriza ebyokusuubula speya bino nange mbyagala nange njagala mbeere nga nange nga bwe bakuyita Don Auto Parts nange bamuta Evans Auto Parts bwe kijja okubeera mwannyinaze ate mwenna abakyala mbagamba n'abaami mwetegeke banaye mwetege mwannyinaze anoonya 29 ku Saturday Freedom City 29 Saturday Freedom City bwe tuvaayo kale Madam Oliver toyanziza byonna kantwaleeze emmeeza yange bannange ne tickets toyanziza nnyo bannange long wing bannange nga muli battabu nnyo mwebale kubeerawo bannange ku lwange era bannange mubuuze ku bantu baffe ate nga era be bantu baffe era be batuwagira wano ku long wing Auto Parts babuuzeeko bannaffe tusanyusa okubalaba tusanyusa okulaba kale mukwano olw'obuwagizi waffe n'okwagala kwaffe tubawaddeyo tiketi zaffe 5. Amina tweyanziza nnyo Long Wing Auto Parts mwebale nnyo batuguzeko tiketi 5 n'olwekyo abantu baffe mujje muwagire ng'ennaku z'omwezi 29 lugenda bba lwa 6 Freedom City show eri Another Love bikalubye tubalindiridde mubeereewo tweyanziza kangaona sulayo beka ayo people nze Chris Evans Kawesi ndi wano ne Tahia Auto Parts anti ekintu yakikuttemu ataddemu ssente buuza ku bantu mani bannaye nze Tahia Auto Parts mbuto bannaye babadde tabakuwulira bakasitoma baffe abalungi bannaye tubetaaga mujje mu show y'omwana wattu Chris Evans nga 29 Freedom City mwenna bannaye mubeerewo anti Tahia Auto Parts etaddemu ssente bange nange nguze ku tiketi bakasitoma bange mujje mupagireko buli ajjanja muwa ku tiketi za Chris Evans mwenna banne mujje mwenna banne tubeerewo tuwagire tiketi ya 5 zenguze mujje tubeerewo mwenna bannange Tahia Auto Parts fenna tulina okuba Chris Evans fenna mikwano gyange gyonna sewa isidadi sewe mwenna tubeetaaga mujje tubeereyo fulakajje mujje bannaye mujje tubeereyo fenna muganda wange naye nga Tahia twayanziza nnyo nsiimye nnyo nga Chris Evans Kawesi mwebale kuwagira mu music wa Uganda. tweyanziza nnyo tweyanze bali kubeerawo mwannyinaze